waffe Dr. Kano Kiza Besigye n'abakulembeze bonna aba Forum for Democratic Change, famire ya Mulwana, abayimbi abali wano ne bannabitone mwenna. Sooka mbeetondera ng'omukazi Omuganda okujja kumufunga ndi bikalu, naye mbadde mu palamenti awo era tuli awo tuguluba n'abasajja awungezi kano tubadde tulwanagana nabo, bateekawo saako mu poliisi exodus ne batandika obusente bw'omupoliisi omutono bwafuna ne babusalako lwampaka kompaluzale saving, akasala k'omupoliisi akatono ako ate ne basalako lwaki lwampaka, naye okumala emyaka mupoliisi bamusalako sente naye ate tajjaayo, teyeewola sako yaabwe. Kaakati palamenti akawungezi kaleero ebadde efuna lipoota eva mu kakiiko ka internal affairs, ate nga mukimanyi ndi shadow minister wa internal affairs, mbadde nina okubeerawo. Oba ebirala byonna tetubisobola, neffe tetugenda kugwa maanyi kukubira babbi enduulu. Mwe bannayuganda muleme gamba nti temwamanya ng'eggwanga lyammwe baligabana. Naye bwe mbadde nfuluma awo kati ne baŋŋamba nti nno wano waliwo okukungubagira omuzira omulwanyi, ne ŋŋamba boarding naazambala enkya kaŋŋendere mbikalu naawe otuukewo ndabe nkaabeko wamu n'abayimbi, nkaabeko n'ab'amaziga g'eggwanga, kubanga bagamba nti omunafu akwasiza ku ki? Okufa kwa Mulwana nange kunnyange balabako abayimbi. Newe baba abamu tebaliwo wano, naye Katonda eno platform gyatuwadde olw'omuzira waffe awumudde, ate era naffe bwe tubasanze nga namwe mukabira munnammwe. Okusooka kwa byonna ssebo Dr. Kiza Besigye okubagiza abantu bangi tebakumanyi, bakumanyi nga Kiza Besigye omulwanirizi w'eddembe, naye ffe abamu Mukama be yawa omukisa okusemberera tukumanyi nti oyagala abantu, tukumanyi nti ojjanjaba abalwanyi. Dr. Kiza Besigye tugendeyo ne tulwanirira eggwanga, naye Dr. Kiza Besigye amanyi okuyimirira ne activist, ekyo kyanjawulo. Sigamba bugambi nti omuntu afudde waliwo platform kumufuka ngende, naye Dr. weebale nnyo. Bwe ndaba abalwanyi banange abagudde mu lutalo ne ndowooza nange Mukama byampusizaamu, era bwe ndaba abantu aboogera ebintu, ennaku ezo twabadde awo nga tukungubagira mukyala Cecilia Ogwalo, nenyimirira emirundi 10 sipiika n'atannonda, ne ŋŋamba Mukama walinnya genesuubira mu lutalo muno, nange nambooze nga ngwa mu lutabaalo luno, nga bandeeta wano mu palamenti ng'ekiteeso kinkungubagira nabbanja yakireeta, nga sipiika atunulatunula atugamba gayogera ng'agaana abangi. Nendaba wali ng'abantu bakungubagira Cecilia Ogwalo ne bamwogerako ne byataakola, ne bamukkirizisa ne byataakola ki ne byatakkiriza. Naye Dokita nkwebaza kubanga wadde Katonda yagaba obulamu, naye gwomu ku bantu nti abankwatiddeko, kubanga Katonda agaba obulamu naye ayita mu bantu be ne bakwatirako ku ki? Ku bantu. Nze Dr. Besigye ankwatiddeko nnyo, olumbe nga lunumye, nga mbonaabonedde mu struggle, naye Dokita ebbanga lyonna abeerawo. Ssebo weebale nnyo, weebalire ddala. Ate Dokita alina enkola bw'akudduukirira
tagenda kadaala n'akola ki n'ayogera n'aga nti banange ndowooza munjagale nnyo nze omu ku bajjanjalwa Nambooze oyo okujjawo Nambooze nga yayagadde n'akola ki n'akyeyogerera. So nsaba mwongere obugalo. Dokita weebala okujjanjaba Mulwana. Nze Mulwana nayogerako naye era n'ambuulira ssebo ky'obadde okola weebale nnyo weebale endala. Ate n'okubeerawo wano abayimbi omukisa guno gwe mulina guno baagala gubatwalako. Mu Uganda muno mulimu abasajja simanyi oba babatuma ki n'abakazi abo buli kye balaba bakyeyagaliza. Waliwo kati omu ku bambava asula obubi ennyo ayagala kutwala national theatre agitwale. Wano we muli wamabega wali waliwo essomero bali baliyita Shimoni Demonstration School. Shimoni eyo yaliko n'ettendekero ly'abasomesa naye we baali bagitwala njukira olunaku olwo mu palamenti nga bagamba nti bagenda kuzimbawo woteeri ezirisuza abacyogamu. Honorable Elias Lukwago nga akyakiikirira Kampala Central n'ajagamba nti bane temumenyawo essomero naye yali mukyala Museven yayimirira n'atunuulira Lukwago ono n'agamba Lukwago olina omutima omubi. Omanyi emirimu egiryawo, omanyi abagenyi abajja ku kyogamu nti bagenda sulawo balekere bannayuganda sente empitirivu. Omanyi sente zinava mu kyogamu amasomero ge tugenda ozimbamu obungi bwago. Era munange olw'okuba baali bangi essomero ne balimenyawo. Naye naguno ogujwa ekitundu ekimu nsiko ne woteeri gye baagamba teyasulamu bakyogamu naye kati palamenti yegipangisa. Palamenti ekifo ky'okumala wano ekizimbe bagenda wali kupangisa eri woteeri nti ababaka ba palamenti tutuule eyo just kufuna bufunyi we baweera abantu abo sente. So abayimbi bannabitone wadde ffenna national theatre yaffe naye ate mweyamwako enkizo olumbe olwalya Shimoni nawano lujja okujjako nga banange musaze amagezi ne mutwegattako. Tetuli batono nnyo lutalo luno singa lwaggwadda singa mwenna musalawo ne mutwegattako. Musobola okugamba mwe ebyobufuzi bisa Mulwana afudde naye waliwo n'abayimbi bannammwe era abalala abafudde naye nga tebabadde mu byabufuzi kubanga eggwanga eppi liba ppi ebye buli muntu. Tewaliiwo w'ogamba mugwe omuyimbi bakolerayo eddwaliro eriyo kubanga gw'oyimba ku bya mukwano byokka switi nkwagala ebintu ebyo bikola. Naye bannange tubasaba buli muyimbi nga waliwo ekiseera we kyatuuka mwenna abalokole we bakola leediyo mwenna ne muyimbayo ku luyimba lwa Katonda mwebale era mwekubire mu ngalo. Naye twagala buli muyimbi ayimbeyo ku luyimba olukwata ku ggwanga. Kale bw'obanga ffe bye tukola bibi yimbayo oluwaana Museven. Bw'aba yakola ebituufu bw'obanga olaba Museven byakola bye bituufu kale yimbayo oluyimba olumuwaana omugambe nti abeewo ne mutabani waafuge. Yayimba ne bamugamba mbu kati agenze kuyimba azawerese creation. Bamuyimbyamu bye bamuyimbya nabadde ndyawo ninga nezesegale ennaku zino ali luddawo eyagenda ewa muzeeyi. Naye Mulwana omusajja amazeeko era nsaba tumukubire mu ngalo. Tetuganye mu struggle tujja sanga obuzibu naye ensi eno tetugiriimu lwa balamu. Ensi eno tugyeyagaliramu lwa bafu abakola ebituufu. Era mwami Mulwana ono Lord Mayor abadde wano ng'ayogera ku bayimbi abalala naye nze ku lwange sirabanga ku luyimba nga ndi mu kampeyini olukwata abantu omubabiro abantu ne batambula mayiro 10 n'amala okutuuka gye mugenze n'abuuza nti mpozi batambudde kuvaawa n'atambula okuva emukono nga bataddemu oluyimba nti toka kwa balabala Besigye anayimbya abantu nga bonna bafatanyayo.
ng'olabira ddala nti buli muntu yenna omuyimbi ono n'ebigambo bye alese enkyukakyuka akoze contribution ey'amaanyi mu struggle. N'olwekyo basabo ne banyabo abayimbi tubeegayirira. Ensi zonna zonna eziyise mu ntalo nga Uganda z'erimu ziyise mu kuba nti nno abantu mu buli sekita bafuuka ba activist. Oba oli looya ng'Erias Lukwago, teekamu activism. Bw'oba oli munnamawulire nga Nambooze, gabeeremu nga activist. Bw'oba oli muyimbi nga Mulwana, beera activist mu kuyimba. Bw'oba musomesa, beera activist mu busomesa bwo. Waliwo kumu abamu abagamba nti awo Nambooze bafunyeemu Nambooze mu pi. Kakati oba nga naawe otegedde bifuna, jangu nno otwegaddeko naawe obeere. Jangu otwegaddeko anti otegedde ti Banambooze babiyingira bakoze eki? Bafuna. Ekyali badde ekizibu singa ogamba tebifuna. Naye nga kitogamba nti bifuna ne Nambooze yakola ki? Yafunamu. Naawe jangu palamenti eyo tennajjula. Kakati erimu ababaka 15, ffe tetuwera na 10. Kitegeeza wakyaliyo ebifo ebirala bingi nnyo. Fwe bw'oba olaba nti ojja kulwana bulungi ng'oli emupi. Naye naffe tetwayingira mu struggle eno nga tuli beemupi. Twasookera wansi. Naye ekikulu ennyo twatamwa ebigenda maaso mu ggwanga. Ne tugamba awanyuwa ki? Waawo kaakati katugende tutambaale. Ekiri atabaala banange kyekirya n'akola ki? Saagala mwekwase Mulwana muganji Mulwana ng'afudde ebyobufuzi bimusizza. Yes, naye olwaleero waliyo abafu abalala bangi. Naye banange teri nnaku ya kufa ng'oli mujega. Waliyo omusajja omulala mu Kampala muno afudde ng'alina emyaka gyegimunoona. Naye teri yamutegedde. Mukazi waali eyo yeegulukuunya akaaba bw'omu tena bw'ogindekedde. Naye olw'okuba nti nno awafiira omuzira tewabula nsiitaani, ono engeri gy'ali muzira kyova olaba nti nno ffenna tuli wano naawe oli wano. Kano akaseera ffenna kagenda tujjira kampaka. Teriyo muntu asobola gamba bunze sirifa. Ekimu ku bintu by'olina okwekolera bw'olituuka okufa ogenda kwefiira okufaako. Teriyo bw'oligamba munafu oyo engeri gyatabadde byabufuzi okufa kubadde kumutuukiridde kagundi amufiiremu. Buli muntu agenda kwefiira okukola ki? Okufaakwe. N'olwekyo abantu batya nnyo okufa. Kwe kutwazizza eggwanga lyaffe. Abasajja ne baliira eggwanga lyaffe mu ngalo zaffe nga tutunula kubanga tutyokola ki? Okufa. Naye ekyennaku era tumala ne tukola ki? Ne tufa. Ate omuntu afudde ng'oli mutiitiizi ofa bubi kubanga ofa neweerabirwa. Ofa ne ku kyalo ne batamanya nti wakoze eki? Wafudde. Bananga abeefudisi kano kamwe kensembyayo. Nze yali mu DP. Olwaleero nsanze Mawu mu palamenti lwensoose omusanze. Bulijjawo bukyangaalya bwa minisita yeeyisayisemu. Naye olundabye n'andaganyesa Nambooze mupi wange kubanga yeetisse obutereke. Museven amutisse etteeka ery'okukyusa ssemateeka. Kati olwaleero abadde alina okujja mu palamenti kubanga balangiridde nti kaweefube w'okukyusa ssemateeka atuuse nate. Era bwe mulabye ne mugaa nti Mawu minisita eyasooka yaleeta biiru mu constitutioni kuggyawo Komo ku bisanja. Bwe twamala okukola constitution, Museven ajjajjamu obuwaayiro obumuganda okukola ki? Okwesimbawo. Eyasooka yaleeta etteeka eriggyawo Komo ku bisanja. Ababaka ba palamenti ne babawo obukadde 5 ne baggyawo Komo buki? Omulundi ogwo oguwedde nze we bamenyedde omugongo ne baleeta okuggyawo Komo ku myaka nga mwami Museven agiwezezza 7.5 ate nno nga yagiweza dda naye ngamba egiri official. Nze bwendi mukazi mmanya emyaka.
y'omwana mutunuulira naye ani Museveni oli wakinana mweza ng'omusajja waliwo Muteesa wamulaba afuga ng'oli mukulu waliko ku Muteesa Kompote First waliko ng'oli mukulu babinayisa wabalaba naye gwe olemedde mu nsanvu bakulu bano bagenda dda naye olumbe temwerabira sikyogedde bwogamba so badde mbuuza Mawu si minisita eyaggwa yaleeta yajjawo komo kuki ku myaka kati Mawu oze kujjawo komo kuki kukufa kubanga ye limitation yokka gyendaba Museveni gyalowooza ekoze oze kujjawo komo kukufa Mawu alina ekintu kimu kye yayiga okwogera ku Museveni ebibi era ebigambo byaŋŋambye awo muleke afune enjajajja emmere ye ebigambo byaŋŋambye bibadde biki bisufu naye kati Museveni asigaza ekintu kimu kujjawo komo kufa yalowooza kife bannayuganda yatugulika dda kyava akwata omwana we ayimiridde nobwati yayingira amagye nga weerodiyo naye weerodiyo oyo atuuse ku bwajjeno bwa UPDF naye n'okuva mu magye ayagala okujja eno naye n'okuva mu magye ate tayagala kuvaayo ali awo wakati Museveni watuukidde ekiseera okwesugula n'agamba ne mutabani we najja atongoza ekibiina ky'ebyobufuzi ng'amenya amateeka kubanga ffe bannayuganda tumulaze nti luli balumbe lwe luli mujja mu buyinza lwaki abasinga obungi bakkiriza embeera embi leero ku majjanda by'omukazi ku social media ng'atema emiranga ng'agamba omukazi deputy simanyi alina eyitwe yamenye ennyumba yange yiiyo naye ng'akaaba nembuuza bannayuganda munaakaaba kutuuka ddi basebo ne banyabo Museveni akomyewo mu palamenti kukyusa ssemateeka tetumanyi oba ku luno agenda kujjawo kulonda kuba Mawu kyanzizeemu Mawu aŋambye ti ku luno tugenda kugirawo ddala kulonda of course ayinza okuba abadde akola ki naye nga Museveni tokyasigalidde kubanga n'okulonda bwe tulonda bwe walonda yafuga kati engeri gyawulidde jjabba akalulu ne Mawu byayogedde n'ebintu ebyoweewusa ku luno ndeese amendimenti yakugjawo kulonda nakyo kisoboka kubanga omusajja yategeera nti mutya nnyo okukola ki okufa naye njagala kumaliriza ng'amagambo mujja kwefiira abefudisi Mawufe yatutwala nka pikapu abayingira enakaseronze nekawuukako ku geeti awo mwala bona ali erisikiri we yabuuka kukapikapu ka polisi ng'emutwala nange bwento we nabuuka kaki naye ate okugenda okutunula emabega bwetu gye Mawu yakayingira nga namulya ati yennyini owange ajja afuga pikapu endala agisiize kale ezaki eza bbulu nammwe mulinda amuli ati amale kufuuka minisita nga Mawu mwagala nammwe amuli ati asange bannambooze b'ebiseera ebyo mu palamenti amale baga nti kati ng'aleese etteeka lya Museveni nga minisita basaba mugende ekatonga mukungubagira omusajja ono naye basaba n'ekyokubiri mulina okuddayo enajja Nambooze mulina okuddayo wa sebo pulezidenti teekateeka nze nwana kimerika omanyi Amerika awulira muyombagana Afghanistan ngaga nti owayo osobola omwana b'Afghanistan nange nonnumba akulumbawa Afghanistan jakubira nze FDC walitandika mu mudanajala nkumbi ngenda kujja mulekerawo okulira ekigambo ky'okugula
okugumiikiriza nga bwe twagumiikiriza Mawu n'atuyiwawo kati seba baddangona mu kifuba nga bw'aseka Nambooze ndese na tteeka lya okujjawo kulonda nga yenna yeesugudde basabo ne bannyabo abanaddako okugenda bateeka okubuulira Mulwana kyekyakutta tetuvuddeyo nga tukimaze obutalya musajja ono lugwe kwe kukola oba ye yakoma nsambya muddeeyo mukole homework abatwalawa enajja nankumbi tulekeraawo okudduka mu bibiina byaffe ng'abayaaye babitunze abasajja bano banona kimu kuki kyenva njogera bwentyo nadduka mu DP negenda mu nuupu bwe tutalwanyisa basajja bano nga bakyali mu FDC enkya bajja kunona ki kubanga kati bano bafuuse bakasomba kakola ki agenda n'abuuza nti oli we yakitutte bamukoze eki abuuza agenda bwe yatwala UPC bamukola ki tewali Mawu n'atwala DP bamukola ki tewali kati ndowooza nange kantwale ki FDC ekinaavaamu ng'omulalaga nti bamuli yatwe batwala FDC babakola ki tewali nange kantwale nuupu omusajja ng'asigaza ekintu eki kyeyeraliikirira ekirimu oba ggiramu FDC oba mu kibiina kirala tunanga stagafulaayo nekyo kyangu kiri kibi nnyo so njagala kukoma wano Mulwana munange wumula mirembe tetulina kyakukola eryo fena lyeki yekkubo aba-FDC tugende najja nankumbi abayimbi mutuyimbireyo ku buyimba bwaki bw'okwenunula tugenda tandika okukola loolokoolo Spice Diana Bebekulu Lutalo Wizo Kamiliyoni na mwena ne batukamingi mwebale nnyo mwebalire ddala Mulwana munange Katonda akulamuze ekisa mwebale nnyo mwebale ddala Sebo President omulimu gwe wabaddeko nsaagala gukusazeemu nkusaba okomewo nkuziza omuzindaalo ndowooza okyalinayo kyosobola okumaliriza ku byenjogedde ate okole n'omulimu guli Sebo gwewasazizaamu A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Nze Ajimiti omusomi w'ekitabo era omusomi w'edduwa. Nkosa kyoto kino ekyoto kino kiba kitagombolola. Lwaliro ku kyoto kuno kunyambira abantu bange. Buli muntu yenna alina ekizibu kye ojja